Nungi kati mbadde mbasaba mubere bagumikiriza mubere bachi bagumikiriza nze gwa mulaba natambulanga n'omusajja yali ayitibwanga Deo Gracias Balabye Ekkubo Mukasa mwamutegeerako wanji mwamutegeera twaliko naye awo ku ssaawa ya Queen awo ne tukuba olukuŋŋaana lwamalawo emyezi mukaaga Balabye Ekkubo kanjogere kino mbate mugende nze naabeera awo nja kuyita mu byange ensekera yita muki mukiwalaata sijja kubaluyisaawo Balabye Ekkubo n'aleeta ku busiraamu ekifuba Allah ansaasire kubanga nze nali wamu naki naye era baganda bange nga baserwadda baakayanja baakayuwa nsaba Allah abeerenga basaasira n'obasiramuke nga nze we nakola ki nga nze we nasiramuka twali ku ssaawa ya Queen awo muyinza okubanga mubyerabidde Balabye Ekkubo n'agamba nti Allah wa basiraamu yabalimba n'abagamba nti Kulaani eno singa yasibwa ku lusozi lwandibadde lubetenteka ne lusaanawo n'agamba nti naye nze Balabye Ekkubo siweza futi satu ŋŋenda jiri nnyamu nabe kyeneekola ki kyeneekola Balabye Ekkubo n'akwata Kulaani n'ajanjuluza n'agissa wansi n'atandika ojjiri nnyamu nga bw'ayimba oluyimba oluga nti kibonge kya Yesu kibonge kya Yesu atali moto Kulaani enainama enainuka Kulaani enawona moto nawaka simanyi mufuna n'alinnya Kulaani yani abe nakasero wano mwaka ab'amaziga naye nga tewali kyakkola era we yamala okulinnya mu Kulaani n'agamba ti bannange nti Kulaani ekoze eki netugamba pasita tewali kyekukoze n'agamba nti Kulaani eno ŋŋenda kujokera jjinja n'olumbe lwayo ndwabizeewa ndwabize jjinja sikulwiseeyo nga teekateeka olukuŋŋaana olw'omusajja ayitibwa next angi Balabye Ekkubo ng'akwata Kulaani ng'akwata Bayibuli ng'akwata ebyuma abiteeka mu mmoloka ajjawa jjinja yatuuka n'ajja muvaako emabega ne Allah n'amugerera naye ate ekyanneewuunyisa bwe yali ava eno ku prayer paris twamala kusaba twakola tutya Mukama Katonda wa Isirayiri tugenda okutambula tugende jjinja okola omulimu gwo ne wagamba mu byawandiikibwa tweli tukuuma amagera n'amadda tumenyamenya amaanyi g'emizimu amaanyi ga accidenti twasaba ne tukwata emizimu ne tugisindika mu nsanyi enkalu ne tugisandika mu nnyanja naye njawala okutegeeza Allah tomuleetako kajanja Balabye Ekkubo aba ayingira abamanyi endamawojjolo we bayita embalala n'asanga loole n'agiyingira n'afa n'abantu musanvu naye nga wakumeka wa munaana sabude bwetuuka wali neŋŋaa ti bwe twabadde ku kanisa twasabye Yesu tutuuke biki kubanga ebyandikwa biga ti alitukuuma amagere n'amaki naye Yesu atuyiye Balabye Ekkubo n'afa okugulu kuno okwalinnya mu Kulaani tekwalabika oba mufuna kyeŋŋamba ate ekyatwewuunyisa ebyuma byonna n'ebitabo byonna twabijja mu mmoloka nga bisaabaanya omusaayi naye Kulaani yavaamu nga tekoze eki teriiko musaayi gwonna ekyo n'ekyewuunya neŋŋamba basumba bannange nebaga nti banne mumanyi ti eddiini eno ey'obusiraamu yaaki y'amaanyi teyeepankirwako nebaga nti gwolabika emizimu gy'abatabuliiki gyagala kuyingira nesirika Balabye Ekkubo ne bamutwala gye bamutwala ndowooza mukimanyi mugwanika ku poliisi biki bwamala okola ebyabwe ebyabasawo ebya poliisi ne tukwata omulambo gwaffe ne tukutwala ku prayer paris ekibuye tuguteekaawo tugaba ti odo Balabye Ekkubo kijja kubeera kyakabi nnyo abatabuliika okuwulira ti Balabye Ekkubo yafudde ate atazuukira naye kye tugenda okukola tugenda kugatta amaanyi ag'enjawulo tusabire Balabye Ekkubo ajja kuzuukira mu linnya lya Yesu kubasabi naliko ebulaidakika 5 mmalirize kubasabi nakola ki naliko
netuwe kunganya, netumuteka kupraya palis, baka yanye lewa vera wo, baka yore vera wo, basiro lewa vera wo, hava sumba abamanyi, fana tukala tutia, mulambo ne guvera wo, tandiko kusaba. Alichire makatunda, hallelujah, tiwalichire makatunda, netukala tutia, netuyimba, sawa netuke yo kusaba, netukwata kuchi. Kumulambo, haba kuata urubuto netukuata, haba kuata migere netukuata, haba kuata umuto netukuata, esala nelioke tabuka, basuma fekaba manyi, kurama zandaraba, ria rama zenderebe, korobo shikiri ya rama zenderebe, rama zakaraba sorobo koromo zende, neenda gotu sabira, yeyongela kolachi, kukaka nyala kukaka nyazi, neengamba seru wadati, neeseru wadati, omuto ono dela dela, tugenda kumusabira mu butufu ajja kuzukira ne bangamba nti Elisa yagwa ku mulambo ne gukola gutya ne guddamu obulamu naye naffe katusabe Yesu ajja kola atya sabude nali mugezi okuvedda kyenva ntuula wali ne malo okusiriikiriramu nga nti owaayi katembo ono mumanyi ayinza obutakola obutakola nze ne nkola atya ne nzira wali ne batandika kuimba Jesus give me power the glory be to you Yesu tuwa amanyi ekitiibwa kidejoli ne ndowooza nti kati Yesu alesa amanyi okuvaawa naye nga byapa mwana watu ne baddamu ne basaba ayi mukama katonda wa Isirayiri wagamba tunakwatanga kubafu banazuukiranga mulinnya lya Yesu omuddu ono balabye ekkubo tumusabira addemu obulamu omwoyo gwava muggulu vayo jango balabye ekkubo ramazandarabakura masakaraba ng'omuntu akola atya mumanya ekyadirira twakwata balabye ekkubo ne tumutwala ebugerere ewa kitaawe sajjabbi ne tukola tutya tumuzika waitawe na kuntolo nalosa kitawe na mugati tata nti jendi omulironga gunjo cha ne yetu moitaba silamu baje banzi kuleyo bana banzi kudde bamare bananze banzi ze bakole batya banzi ko bali awo nafune mirembe kitawe na tuita ne tugenda ninga tulibera likirvu nyo ne luka china uri kachitya abatabuliki bona chiulira batya ndi ate chichi Tetumu gasa jabire gono kolo tagati zanja kufuna yaba sida mbangaba Fetuke tumuziku lechiro Batumuteke wali Tumugide mwe tuti Tumuga antikali Woo Allah te yakiriza Netugenda basumba Tukwate nkumbi Tukwenda ukusimo mulambo guwa bala bekubu Nga Allah atadewa amazi kuntanai Nenga gabo otabo otabo egati Ede wafemuso katuchie tachivali Kwega wali nga walichi Echisenyi senyi Nga uruwa amazi maji Nenga uruote mabuoti nkumbi Amazi yako lakatia gama sukani ka kuocha ile tutwasola kujja mulambo gwani gwabala byekubo kitawe twamuleka akola chi akaba nzo waddayo ewafu waliye mbiko nenga ati nkoze ntya nembirowoza nemvuka moro kanengenda ku muzikiti nemakanzi ze kola ntya kusilamuka mufuna basilamu lwasi ndese chintu echo njagade